Mukama libazibwe mwenna abalabi ba ABS Television amanya n'eddoboozi omusumba Yiga Augustine okuva ne Kawala mu Revival Christian Church Kawala. Nsoko kwebaza abantu mwenna mwebali kulaba ABS Television mwebali jagala n'okulya ddala nga ye TV yamu ebawumuza ebirowoozo. Kati nzize wano okubayita mujje tusabeko ffenna mu kiro ekya31 December. Ekigendo tuyingiza mu mwaka omupya 2019. Ekigendo okubeera e Kawala kigenda kuba kyejjobe nga 31 December. Overnight egenda kuba y'amaanyi. Atalina mwana muganda agamba anaawe ekejjinja. N'ekirala mbategeeza nti ennaku z'omwezi nga 14 omwezi ogwa December lwe ngenda okuddamu okugaba emiti. Ekiseera kino emiti gikyayimiriziddwamu kubanga nkyagisabira. Kati nga 14 December buli muntu yenna jangu ofuna omuti ogw'omukisa. Ne bw'oba olina emiti 10 jangu ono n'omulala ogwongerezeeko. Kati ate tuba twakava mu 14 olunaku olwokutaano enkeera ku lw'omukaaga nga 15 olwo okuddamu okugaba empeta. Yesu yalina waliwo omukyala yali alwadde ekikulukuto yajja n'akwata ku kyambalo kya Yesu. Omukyala ekikulukuto ne kiwona naye Yesu n'awulira amaanyi nga gamuggwamu n'abuuza abayigirizwa bwe nti ani ankutte ku ŋampulidde amaanyi aganvaamu. Kitegeeza ne Yesu ayina we yatuukanga ekiseera amaanyi nga gamuvaamu. Kati n'empeta erina ekiseera weetuuka amaanyi ne gakola ki ne gaggwamu. Kati abaafuna empeta okuva lwe yatandika n'amabawangadde nazo nga 15 December komyawo empeta ezo okisigire ofunemu empeta endala ezirimu amaanyi amapya. Ngenda kuva mu ggwanga lye South Africa n'amaanyi malala nnyo n'empeta nga teyo ya kika kirala nnyo. Jangu ogifune empeta eno nga 15 December. Naye nga 31 December buli muntu yenna jangu tusule ffenna mu kiro ekituyingiza 2019. Mbagadde nnyo mwebali eddala mweyongere era mwettanire okwagala omwana ono omusumba Jengo Andrew ye first born wange yanfaanana era totwawula. Kale bambi Mukama amukozeseza omwana ono mweyongere okumwagala saavisi ze muzibeeremu wadde siri mu ggwanga naye nzijja nga 14 December lwe ngenda okubeera mu ggwanga. Katonda alyoka ayolesa omukono gwe. God bless you. Mubeere bulungi.